Mwana wo wa taata, mwana wa daddy, simanyi oba gwe njogera naye waguza omujoozi ogw'emisinde gya Kabaka Birthday Run 2021. Gw'atannagugula manya nti ensi ekulese. Ojja kumbuuza nti lwaki, anti gya Sande ate sejja eno wangi. Emisinde gya Kabaka Birthday Run 2021 gya Sande eno ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi guno ogwa Musenene. Atannagula mujoozi manya nti ensi yakuleka dda. Muganda wange, we twakomye olunaku lweggulo bwetandikidde olwaleero, tukyatunulira amakungula amasufu amazaabezabe agavudde mu misinde gy'amazaalibwa ag'Omutanda. Era olunaku olwaleero mugaziya obwongo, tuyingidde omwaka ogwokuna. Guno gwe mwaka 2017 ogw'emisinde gy'amazaalibwa ge. Mwana wa taata, mu mwaka 2017 enteekateeka endala yatongozebwa Obwakabaka okuvugirirwa emisinde gino egya Kabaka Birthday Run. Obulwadde obwa sickle cell obwafuna erinnya egganda Nalubiri, Omutanda yasiima bwe buba bussibwako essira oluvannyuma lw'okulaba obwetaavu obw'okulwanyisa ekimbe kino ng'empologoma tennattaanya. Obulwadde buno obwa Nalubiri buli omu yabutaputanga bubwe, kyokka mu bbanga lya myaka 4 gyokka akyusiza endaba yaabwo, era yalambika emyaka 3 gimukyusa, nga gwe mwaka 2017, omwaka 2018 n'omwaka 2019. Ku misinde gy'amazaalibwa ag'emyaka 62, ensimbi ezisoba mu 2000 ze zaakuŋŋaanyizibwa. Njagala owulirize, muganda wange. Obukadde 110 zaweebwa eddwaliro erya Central Public Health Laboratory mu kaweefube ow'okulwanyisa obulwadde bwe bumu Nalubiri. Mu mwaka 2019 abantu abasoba mu mitwalo 6, ee, abantu abasoba mu mitwalo 6 be beetaba mu misinde gino. Ensimbi obukadde 494 ze zaggyibwa mu misinde egyo. Ku zino ensimbi, obukadde 2 zakozesebwa okugula ebikozesebwa okulwanyisa obulwadde obwa Nalubiri, era ne bitwalibwa ku ddwaliro erya Uganda National Health Laboratory Service e Butabika. Ensimbi endala obukadde 294 Obwakabaka bwazissa mu kusaasaanya amawulire agakwata ku kirwadde kino. Omwaka ogwokusatu gwagenda okuggwako ng'ekigendererwa kituukiriddwa, olw'abantu okumanya engeri y'okwetangira okuzaala abaana ababulina, omuli abaagalana okusooka okwekebeza obutoffaali bwabwe okuzula bayimiridde, ate nga n'abo abazaala abaana ababulina basomesebwa butya bwe basobola okubalabirira. Muganda wange, obadde okimanyi nti emisinde mu bunabyalo egya Kabaka Birthday Run gyassibwa ku lukalala lw'egyo egisinga okwetabwamu mu nsi yonna? Wangi, obadde okimanyi nti tukwata kifo kya mukaaga mu nsi yonna? Ojja kumbuza nti ku Ssemazinga Africa tuli mu kyakumeka? Ku Ssemazinga Africa emisinde gya Kabaka Birthday Run giri mu kifo kyakubiri. Ku luno baagula emijoozi 70,000. Kino kitegeeza nti abantu abeetaba mu misinde gino baali wakati w'emitwalo 6 n'emitwalo 7. Ku luno lwennyini olw'emisinde, nga 7 omwezi ogwokuna omwaka 2019, bwe yali ng'asimbula Omutanda, obubaka bwe yawa abantu be be bazadde okulabirira obulungi abaana abalina obulwadde bwa Nalubiri okusobola okuwangaala, ate bafeeyo okumanya engeri obulwadde buno gye bukwatamu. Agenda okwogera bino ng'ali mu lubiri lwe olw'Emmengo. Awo nno gwali eyo wandisanye okuba ekitundu ku gy'omwaka guno 2021, obalwe mu bantu abatambulidde wamu n'Omutanda okutereza embeera y'ebyobulamu, si mu Buganda wabula Uganda yonna. Gula omujoozi gwo olwaleero, weetabe mu misinde gy'omwaka guno, Kabaka Birthday Run 2021. Awangaale maaso mogi. Kyetuba tukubiriza abavubuka abalina enteekateeka ez'okuwasa oba okufumbirwa nti musooke mugende mwekebeze. Mugende mwekebeze omusaayi balabe oba mulina akatofaali aka Nalubiri.